Diana Nabatanzi ne Mr. Lee owa B2C final ate kimaze ne kiberanga wenjogere mikolo jo gigendera ddala maso. Bobi Wine naye ati muina master owa manga bamuyisiza mu eggaali oli ku souvenirs bami okusaba video gimpereka like era ninsaba gwe wenanga tunaba ku subscribinga wano nti mukwano kola ekintu kimu kyokka subscribinga era otapinge ne mu notification bell olimusubwa byonna byeba nteekayo wano ku souvenirs BF Suma Herbal Research Clinic banuno nga bajjanja ebisaddagala lya butonde era nga bajjanja obulwadde bonna we bomanyi so munnange bakubireko ku namba zaabwe z'essimu weziri awate weefunira obulamu obujja era nga bakola ne delivery mu nsi yonna gy'obeera oli munnage sigenda kulwisa era nga nkutandise ne Diana Nabatanzi oluvannyuma lw'abantu okumuyimbirira munnage girove ku lujja abannanga okuze bannanga ebintu bye weekoza tebikyakugyamu twagala mwana biki biki ate mulowooza emikolo gyo gyengedde ne Mistali bananga katamika ina maso wanate ye tamale mirundi juni yanga asala omugambo guli ogwagija bananga abantu nga musozi jezza mwana muwala ne ate yavuddeo na amalirira nagamba okwaye kangende ngirenve ku lujja ebyendigizeeko byendiddeko bimala munnango manyi bagamba ne wegeje etya ebeera ya kapa kate kyebuzibwa ate Mistali ina ina emupya ginezi eno yakatuwa omwana fugamba tobe tukyali masanyu ga mwana ate ne mbage wadana nabatanze ebinda bananga nenga abantu abasinga bagambye nti Diana Nabatanzi ayinza okuba jasinga yamaze mbu gaagala kubambaga nina yenge birozo biriwa mpimbu kubanga ya singa kasente mwata basajja benaku zino bagala nnyo abakyala abalina sente si bigambo byange wabula nanga ate mbijeyo nenzija nembi baletera wano ku souvenirs banage tamale mirundi juni ya katusoke tumulabe nga atemo omugambo manyi naku zina abasajja bwagala ne Nabatanzi mfranka ntambiye yabe tugambye jjo mbo ya mwagala ali mu pifo mbo yomwana waba bitu soyo muyimbi mbo yali mu pifo nga Nabatanzi azanya bina Uganda amusinge miaka 15 na Nabatanzi webata kusibagwa defilement kwolu mbo yatandi komuli amusini yatu na abakazi benna kuzino nabo balunda mbu Nabatanzi yali azanya bina Uganda ngoyo mwana waba bitu soyo muyimbi ali mu pifo mbu batandika okweyagala mbu nakalinda ne kakula nakalya mu siniya tu mbu okuva olwo taddanga amabega n'abakazi mwekaza Nabatanzi we bibanga bitufu mukazi gwe weekaza akana kaba nakato naalamu n'abavubuka bakula mangu toiza na kutegera nti omwana baamulira mu siniya tu wane mengo wano profesa ntambiye yabitugambye si bigambo byange Nabatanzi nga yeekaza yalemera ku mwana w'abandi omumweyezooleza ebiiso omu era nze nategera Nabatanzi enewaago ndi wali ogenze kkuba kyeyo ono omusajja ono alina akasolo akatini Lwasa kwanze natunulira semudondoli wa Lwasa nga mutono bwati ngate Nabatanzi yafuna de bomba omana amulya musini yatu nga Nabatanzi ozanya bina Uganda ku Pride Theater ne bakatolo bwama fe information tuba naye Nabatanzi yali azanya bina Uganda ku Pride Theater wali na mirembe ngali ne dube sepa tabakatolo bwama ne ngali oyo mwana wa bitu shawe rubiri musini yatu can you imagine ba abakazi obutaswala bawoza lwepu nefe mtu lwepu nze mirundi yemeka embeera ate munnange bwekyo bweri ku Diana Nabatanzi era nga munnange yavuddeyo n'ategeeza n'agamba nti kyonna kimulaba ekigenda maaso bannange byaddala bintu byosi bijweteke kaline nga tukwagaliza birungi tukwagaliza bisinga ate ne Mr. Lee munnange wenkongerayo naga leero awo omwami Calvin Kayanja muyina maaso awo ng'ate atabukidde principal oluvannyuma lw'okwogera speech ye ndowooza teyamusanyusiza kati muyina maaso awo ng'amusaba bula bitya bananga abantu banyivu nenga tumwera bila BF Suma Herbal Research Clinic banono nga bajjanja bisaddagala lya butonde era nga bajjanja bobulwadde bonna gwe bomanyi so munange bakubireko ku namba zaabwe z'essimu weziri awate wama weefunire ebisingawo
ate bano bonga bakola ne delivery mu nsi yonna jobero oli mukale mu nsi wangalonda nte amata gandi bade twandi bade tuli ba road sawa zino ne amata galaisi etoke edene lihango lyenkana bweriti sente meka ale no ulira bujwanga bunze bwendi bera president enkota yettoke jakubegulwa kakadde ekikopo kya matanga kigulwe mitwaro 10 Neva nange kadingo lwaki tosigala mu byemo didi. Zenganda boyongera kuocha. Ebei y'ebintu bwe bayekana miente mu 7. Kati ya matoke na matagali wansi, emmere eri wansi, abantu basobola okwakisesinga emmere ne bwaba takola. Mwate nze bwe ndiba presidenti omuntu ajja kuba asobola okutunda enkota y'ettoke akakadde. Ne lwaki oyongera kuocha buli lukya. Lwaki tewesonyiwa ebintu bino nze ndaba tobitegeera bulungi. Mwe ntunulira speeches ne mwokuzijja mu amakuru. Mwe bafutu soja abasinga ku president wa mwamagezi. Omanyi nakkiriza abamu bafutu soja muli bagezi okusinga omukulembeze wamwe. Naye omukulu mumuwandiikire ku speech. Bannakyalo n'abalimi yandibadde abagamba. Ndi nga bwe nagula ekizimbe mu America n'ebeerera eyo ne family yange. Ngenda kubafunira akatale k'ensi yonna. Ebintu byammwe mubeerenga mubitunda internationally. Amata mugongere ko mutindo katono muberenga sente mufunira ku mudola muberenga namwe muvuganya ukatalike nsi yonna amatoke nga mugatunda mawanga ga bazungu je gasobola kokolebwa amwe ebintu ebirala nege yongera ko mutindo sente ne mufuna nzungu neto yinza kutugamba inti oyagala bannansi baserebwe merere mibwa wano mwami chaguranya ebintu binonda oza wandi birese nodda mukuzanya filimu kubazo zitegera Naye ebintu bya politics ebintu bya bureaucracy physical police badde njagalo birekere mwami mo 7 mpozi ne motabaniwe president yaddako wano nikati ndabo otandise okwokya bakubanjo bwayogedde mbaba gwagwa naye ate bojja kufa bako atakupenda toyina bo tugamba batusere mmere mu nsi yaffe lwokuba oyagala kalulu nalabyo yocha Kadingo tandi sokocha. Nse ndabaga mu mwami ono mumuleke. Ayogere eri abantu mulabe byayogere. Ngoyogere oyo kajobujwango oyogera kasa. Nze musawo na maganda Sylvia. Era nga ndi musawo omutendeke atera nga akula n'ekitongole kibayita Bright Future Superior Unique Manufacturers of Ebirungi. Kikola eddagala erya habo nga lirya 100% natural. Ina osteoporosis, ina rheumatoid arthritis, ina ibadi bini mtawani vya joints, omugongo, afunya accident, banani. Biyo sige nja uwe, kabiyo kitegezo omutima, fasitula kitegeza. Ila, oyuno mchutacha jukila vijia afudomisi yera vila yu, ina abzimias, memory loss, oyuno mwana takula mwende mklasi, banani, kumizacha ankarana, ida gharikula kuno njibwani. Kina mkatika kano, kufaita, prostate relax. Kana akadagala kayamba abantu okutambula prostate cancer, kabayamba okutaalina prostate enlargement. Bana olina cancer atandiikiriza ali mu stages okubeera okubiri. Mugambe oba sisitawo oba bratawo oba mukwano. Mugambe ajja kusangala kukamu. Tagenda kutamukulowooza ku ebirwadde. Enkwaso ze tezimala. Kamuyamba okuyingiza enkwaso ze okukyawo. Bannange tuna explore man. Waba nga alina enkwaso ze tezimala. Kano kayamba okuyingiza enkwaso ze. Afuna pulmonary ejaculation. Waba tuse musawo amala mangu. Kano kandida. Oba in harmful bacteria.